byakulya mu mbuli le kubanga ni Egenda kuberawo. Banama olanti kugambye pate egenda kuberawo nga mazo ku recording oluyimba nga mfulumiza ne video. Then Nika sabere lyrics ennungi tukukubwa omubi naffe. Nika tuyimba. Okutuyimbako. Baluddewo okunsumulula kubanga Kamishona abadde agala kumfaminga oba kituufu nfuluma leero. Kye muva mulaba nti nvuddeyo leeti. Ne nsayininga byonna byonna ne bampaka nooka ne bansa tebibadde biwanvu nnyo. Owulira otya okuba nti nze okuwulira. Mpulira njagala ka basaagala kaabira wano mu kamera zammwe naye mpulira njagala ka. Lwaki? Etsanyo. Halo? Mpulira njagala kukaaba. Kaaba muko nawe. Kiki kireeta ekyo? Kati mpulira. Era. Kye mpulira sola nakinyonyola. Kiki kizibwe. Kati nabagambye nendagenda kufunira ku ssente lubaga nsabe. Oba pasta mwamwogerako biki, oba biki, oba biki, naye nze mukkiririzaamu nnyo nyera ngendagenda. Nsabe ku Sande naye ate temujja nga mungoberera. Kubanga bwe munajja sijja kugenda kusaba ku Sande, njagenda Sande ddako. Era nga tubaayo. Kale mweraba. Kijja kukyusa okuba pasta. Ekyankyusa mbeera. Mbeera nendaba nga Mukama nyambye nnyo mu bintu ebimu. Nesikola sosa ikdi nendokoka bulungi nyera ni mukyala mulukole. Naye ate okubeera omuloko ekyo kitegeeza nti sigenda kuyimba. Nina ebintu ebimu bye navaako. Nga? Ng'omwenge. Anti tegubadde eyo ne kati eno gyeguli. Gwe ondaba nga nnyo awo tereka kakamerako ndabe naye nga sigenda. Mpozi naye. Oba kaki bw'oweereza banno b'oleseeyo. Abantu abakoze. Boleseeyo babadde baade bakuyambako. Banjagalira abasirikale. Banjagalire mami osi. Bamwagale basemu abasirikale ekitiibwa. Ya. Kale mweraba. Saba kugira nkakwateko ku vidiyo akapapoto kale.